Akulira akakiiko akalwanyisa obukenuzi n'obuli bw'enguzi mu maka g'obwa pulezidenti aka Anti Corruption Unit Lieutenant Colonel Edith Nakalema olwalira atuuseko ku ttaka erirudde nga liriko enkaayana okwali ekibira kya gavumenti ekya Namanve Forest Reserve erisangibwa Ssetagoma mu disitulikiti ey'e Mukono. Nakalema awerekeddwa akaduumira poliisi mu Kampala n'emirwano Moses Kafero, DPC w'e Mukono Abubeka Musiho, RDC Fred Bamwine, akulira NFA n'abalala. Kinajjukirwa nti abantu abenjawulo ku lw'okuna lwa wiiki ewedde baalumba ettaka lino ne batandika okwegabanya poloti nga bwe bawera obutalivaako era poliisi yabagumbulula n'omukka ogubalagala nga bwe twakulaga mu Agataliikonfuufu. Nakalema asanze abantu bamulindiridde era kimuweddeko okulaba ekyali ekibiranga kati kigabanyiziddwamu poloti nga awamu batandise n'okuzimbako ku ttaka lino eriweza yiika bina. These were big trees here. There was one here which was even written on forest reserve just around here, but they were all cut. But all those were destroyed in the presence of police. Akunyizza aba NFA n'aba ministry y'ebyettaka ku nsonga z'ettaka ly'ekibira kino okulaba ng'ekibinja ky'abantu abali eyo mu lusanvu balyegabanya nga tebafaayo nga pulezidenti we yasinzidde okumulagira okukola okunoonyereza mu bwangu. Abakulu be lands commissioner first tell how these titles that we are hearing, how were they created? Who signed them? Baba tuze nga bakulembeddwa mu ssentebe w'ekitundu kino Mpata Patrick ne Waswa Alex boogedde awava obuzibu. Of recent bajja ne bagamba nti baafuna ebiwandiika abamu balina n'ebyapa ebyakuwera ddala birina mannya gaabwe ebyapa bivamu babifunira mu kkooti. Ndi NFA bwe yatugamba nti mugende muyambe okutabaga netugamba aa kati kuleno tukakasiza nga takasiri ya NFA. DPC Musiho ategezeza nga bwe bakwata abantu 75 nga bano bali bagula ebibanja ku ttaka lino ku 12,122. RDC Bamwine ategezeza nga ettaka lino bwe liriko ebyapa ebisuka mu kimu. Waliwo baafuna ebyapa ku ttaka lino ebyapa bya liizi nga babuweebwa Uganda Land Commission. Ettaka ebyapa ne babituuza ttaka lya NFA. Nakalema ategeezezza nti waakuwa pulezidenti alipoota ku byazudde olwaleero n'asaba poliisi obutaddamu kukkiriza bantu kusaalimbira ku ttaka lya gavumenti lino. Ronald Kasasa ne David Musisi Kalyankolo be bakusakidde eggulye lino ku lwa Bukedde TV.